Bakati abange njagala bazzaamu essanyu mbategeeze mukwano gwammwe Teacher Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali ebintu bimuvinga smoothly era wenjogerera saagala mugwemu maanyi saagala bababuzeebuze Teacher Fred Kajubi Lumbuye agenda kuvaayo mu bbanga eritali lya wala munnamateeka ono tetugenda kwogera linnya lye kubanga abasajja abampembe abasajja bamwagala naye abalemye Lumbuye yageze baganda bange Lumbuye munene Lumbuye munene Lumbuye abasajja bali baagala abasajja nga babi nga bagala ticha mwe aberenga bano bakute ba piglets nga twali azogerako nekati Fred Kajubi Lumbuye njagala bategeeza abalabe ba Fred abatamwagala abalina obusajja ku mitima inti kati eno ngoma ne Mukomera abasajja ku nsiki aba smart captain bano ba sergeant kurutu bagambe how comes this man abantu bamumfaako who is this man kati Essawa Yona Alabikako alias Chemical Ali yafuse ekizibu era njagala okubategeeza bana Uganda amawulire gano nzaba mugategeere bulungi abali mu lukwe lwa kuwamba Lumbuye Essawa Yona nabo bapipira bwanga bagezezzaako okulemesa buli kimu naye ne tusigala ku mulamwa Essawa Yona ettaka emirimu gitambula kati munnamateeka yamaze okufayiringa ebipapula zitaddeyo mu kkooti Teacher Fred Kajubi Lumbuye tebagenda kumuleeta Uganda era mwabadde bazirise abafudde mubazuukuse mubagambe kigula lujja Essawa Yona akola ki akomawo wulirisa amawulire amalala ku Lumbuye baagi mubadde temunnakitegeera naye nfunye amawulire okuva mu sources ezeesigika gye nateeka bakigatto bange twebaza drones eza Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali drones gye yaziteeka eyo musemwai iso meso drones zibadde zikola omulimo drones nga zitambuza information kirona misana era omusajja ono drones ze zekakasiza nti zikola okumanya drones za Lumbuye ziri intelligent drones za Lumbuye Essawa Yona kigatto wange ngambye mwalo drones ze batta ne balooza nti Kiwedde naye drones z'omusajja wali ezibeera wali kugadi nga zirengera era bantegeze saako nti drone za Fred Kajubi Lumbuye zina fairo za information ticho olukomawo simanya agenda kusookera ku byawa obasookere kuba boti kuluzi obasookere kubawa kakati ticha yanatula wansi agambe drone kyempe mawulire kyama tu na yemba gamba Teacher Fred Kajubi Lumbuye musanyo kuchemukoze banange bana Uganda Lumbuye musanyufu banange mwebale abasomu sajja aliyari ya dali Mukomera neba amutusa kwa information neba mugamba muganda wa bade bajikutemu nete bansobola bade bajikutemu baganda bange duloni si esa Teacher Fred Kajubi Lumbuye zona ziteze kati njagala babu ulira basajja bano ango chige babadde ba planning amateka bakoze buli kimu abasajja bakwata billions dollars ne bagamba baziwe Erdogan president wetake Erdogan nagamba banange kine kintu kiri mu Bobby Wine kine kintu kiri mu Bobby Wine kamera Uganda zimutunulide Erdogan abacha atesa na musajja agenda okulira abaana bali kwemba se ezenja uno inti international community echiingi dem abasajja bakijambia abasajja benyapians ne batandika okubeera nga bafulumya buli kaseera gwe muganda wange njagala okutegeeza lye bino bye tuli musibi alwali abamuloza Lumbuye akyali ticha omusajja kati yali nyama dala mpulidde international community international news nga basajja boogera ku Lumbuye kino kyatuyambye obuzito bwe mwataddewo government yetake naye gamba tusigaze Lumbuye kati mbagamba mwe bana Uganda abali eyo nti akazito kamuweereza kamaanyi Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali ensi yonna emwogerako
omanyi okuswasa government, omanyi okulabisa government, omanyi okulabisa government chechitegeza. Omuvubuka ta twali abadde yasoko okulabisa government yali Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omanyi okulabisa minister, nolabisa mawulire, oye teacher Fred yabagamba oyinza okukola ekintu ngoloza ogenda kunafuya omuntu nosigala omuntu ng'omuyambi. Byali bigambo bye. Essaawa zino amawulire gaagudde, TV zaagudde, radio zaagudde. Teacher Fred Kajubi Lumbuye tugenda mufumya ziskulini. Kulira twafunye dda ziskulini nga bw'aba ayogera nga TV kati zi BBC ziki nga zimugjako n'obulango. Takenda kudamu kuogerera ku busimu nga ffe no. Baganda bange Lumbuye is a project. Eya project yayo eya revolution. Essaawa zino Lumbuye gambye we bamukumira n'okukyala omukyazi basooka ne bakuteeka mu kasenge ne bagamba omuyita otya. Olina okwogerako nti amukatongole mu miraasanafu Lumbuye kubanga bakimanya omusajja yakolamu. Era bw'oveeri n'ogamba nze nakatudde Sauda, bagamba Sauda genda olina okwongerako. Era baga agitawo oyo wa famire oye Fred Kajubi Lumbuye alizaasikemiko ali abamukusooka mwali mumusaagisa muli abinyeebwa ne mujja ku peegi ne mwogera ebyekisiru. Ono omwana atuuze Uganda natunulidde omukyala wali e UK Boston ngaalina ekabuye Boston omukyala awoza Fred Lumbuye pannaga omukyala ngaalinga mu Amerika. Omuchara nga yogere bigambo. Ningamba what is this? This is cantankerous. Nekuata ku brother. Nemugamba omuchara omulabye. Abanja ticha Lumbuye. Ate bali ne bawulira akasajja. Nebagamba naba omusajja singa tetwamu ya mulukwe. Kati nabe nsi yonna emutegedde. Kati Lumbuye agenda kwabi kulabisa abantu. Mama nyabo. Ise kigatto wange ne duloni se. Ziateka mukowa che. Yangambye omusajja abuli kira awandiika. Ticha sura wandika, inti kakatongo likayo kirachi. Hea kutukasonyiwe. Ndiye, kati ateba ni abalala. Karika karia kakundi ya keri. Bari ya mbusmawa kena kutoi zekoma. Bawa kirachi. Na mbati, kati ya inapula kabuko. Mama nya, kanyo kutuzi kubanga. Echigula rujechi na jasima nyoba na chisobula. Simanyi kubanga musajja agenda babia mama. Lumbuye, abamu aluga mwareme kudra. Nemusindi kabantu e Uganda balete oyo teacher kanjo kutuzi echikula ruchi we kansoka kubire konno ochimanyi inti abasajja bali bafera nebogere chemyezi mukaga nemuteka munamateka ya chibikude nagamba echemyezi mukaga bachiteka wo singa omuntu taina akobabe. Singa taina akobabe. Kati Lumbuye aina babe. Ekyemyezi omukaaga mwabadde mulimba bantu. Mwabadde mulimba bantu. Kati n'okubuulira. Essaawa zino abantu balinga 20 bali mu Butuluki. Nga bali ku nsonga ya Lumbuye. Mbonnange eky'omukira bw'okuyimirira ku mazima. Kati mukyala wa Lumbuye yonna gy'oli. Kale baba Lumbuye yakwagalako oba yakusala mu mwana oba yakwanako. Essaawa zino ofuna visa paka mu America gwe kasitobera nga Lumbuye yabeerako naawe. Essaawa zino ofuna visa